Mulinya lya party lino lya mwana nelya mwe mutukirivu amina abaluganda mwasuze mutano banange lisodde nawe bwetendo n'ekitiibwa oyo atuletedde okuba nti enkwekezi kyatukubira enduulu atutuusiza ku lunaku nolwa mmande mweki yaffe ey'okusatu mu budde obw'omwaka kale nno tumutendereze ennaku z'omwezi ziri 23 mwezi guno gwennyini ogwa Gatonnya guyite January eddaaza obw'omwaka 2023. Kale ng'enkola bw'eba tutandikira ku kigambo kya Katonda bw'atyo n'atuwa amaanyi n'atuwa okumanya n'okutegeera. Awo nno mbaniriza nnyo mu kwebulira kwaffe katutandike. Essomo erisooka livudde mu bbaluwa b'Ebbulayi omutwe ogw'omwenda olunyiriri 15 ate era n'olwabiri mu ennya okutuuka ku lwabiri mu omunaana. Abooluganda, Kristo yaleeta endagaano empya nga ye mutabaganya waayo abantu abaayitibwa mu busika obutaggwaawo basobole okufuna ekyabasuubizibwa. Yafa ajjewo bw'atyo ebibi ebyadibaga endagaano eyasooka. Anti ekitukuvu Yesu mwe yayingira si bantu be baakikola, si kifaananyi eky'ekirala, wabula yayingira mu ggulu mwennyini abeere eyo mu maaso ga Katonda mwennyini ku bwaffe. Tali eyo okuddamu 4:5 okwetambira yennyini nga kabona bw'akola ng'ayingira mu kitukuvu buli mwaka n'omusaayi ogutali gugwe kennyini. Singa bwe guli okuviira ddala mu masooka g'ensi yanditeekeddwa okubonaabona obutata, so si bwe kiri yalabika omulundi gumu gwokka kati ng'omulembe gunaatera okuggwa alyoke amalewo ekibi nga yeetambira yennyini. Ne bwe kyateesebwa abantu okufa omulundi ogumu ne waddawo okulamulwa, ne Kristo bw'atyo okumalawo ebibi bya bonna yeetambira omulundi gumu bw'alirabika ogw'okubiri ng'ekibi tekikyaliwo, alireetera buleetezi bulokofu abamulindirira. Ebyo Omukama y'abyogera, Katonda yeebale. Katwebuulire ne Zabbuli 97 olunyiriri olusooka okutuuka ku lw'omukaaga ng'ekiddibwamu kigamba, muyimbire Omukama oluyimba oluggya kuba akoze ebyewuunyisa. Muyimbire Omukama oluyimba oluggya kuba akoze ebyewuunyisa. Evanjiri evudde Maliko 3:22-30. Mu budde buli abawandiisi abaali bavudde Yerusalemu ne bagamba nti alimu Belezebubu n'amasitaani agagoba kuba mukulu w'amasitaani. Awo n'abayita n'abagamba mu ngero nti kale sitaani ayinza atya okugoba sitaani munne? Obanga obwakabaka bwesalamu obwakabaka obwo tibusobola kunywera n'ennyumba bwe yeetemamu eyo ennyumba nga tekyanywedde, obanga sitaani yeerwanyisa bw'atyo yeetemyemu talisobola kunywera, enkomerero yeetuuse. Tewali ayinza kuyingira mu nju y'omuntu ow'amaanyi n'okunyaga ebibye wazira ng'asoose okusiba ow'amaanyi oyo n'alyoka anyaga enju ye. Kambabuulire, abaana b'abantu balisonyiwa ebibi byabwe byonna n'ebivumo bibavumamu Katonda, naye alivuma mwoyo mutuukirivu talisonyiwa emirembe gyonna, alibeera n'ekibi eky'emirembe gyonna olw'okuba bali bagamba nti alimu omwoyo omugwagwa. Ebigambo by'evanjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye, ayi Kristo ogulumizibwe. Banaatera okubagamba bulijjo nti ekinatta amaka tekyeramba luggya, ekyatannankere n'ankazi nkulu kyafubutuka bukoto. Abasajja bano abawandiisi n'abafalisaayo tebaasooka kulagirawo Yesu nti banaamulima empindi ku mabega, baasooka kumulaga nti oboolyawo bajja kuwuliriza by'agamba. Neera ng'Omuganda bw'agamba nti abantu bano mbitooke ebisalire tebyekwekwamu. Baatuuka ekiseera ne bagirayo ddala langi zaabwe entuufu nga beerabidde nno nti Yesu kaasooka mpanga era n'akalina abiri olonda ejjinja nga kalaba. Yesu abantu bano yali yabalaba era bwe baatuuka ekiseera ne bagamba ndikyogera nfa walumba amuziba omumwa, kakati katumulagire ddala. Ne bamulagira ddala ki kye bali ne batandika okumuwakanya. Kakati ku byewuunyo n'ebyamagero Yesu by'azzaakola nammwe nga bwe muzze muwulirera nga bwe mumanyi, lwaki bafundikidde nga bagamba nti ebyewuunyo bino byonna abikola ku lwa Belezebubu omukulu wa masitaani? Kubanga baali bamaze okutegeera nti abayinza basinza amaanyi bo mu ntalo zaabwe zonna baagenderangamu kufuna kitiibwa na kuwaanibwa.
So Yesu Yesu chechali chimulese. Olabye. Yesu Kristu nabalengera nabamanya. Kakati bamwa nokubera nga batusawo. Butufu nga ucheraga lwatu nti ekitengo kijinga buzito. Yesu abasinze. Yesu Kristu abagambye era naffe atugamba nti ebibi by'abantu byonna byonna bye tukola birisonyiibwa bye tuvuma mu Katonda naye alivuma mwoyo mutuukirivu tekiri musonyiibwa. Oluganda waliwo ebuliddeko engeri gye tuvuma mwoyo mutuukirivu Katonda ne tumuyisaamu agengege kwegamba Katonda ne tuba nga tetumufuddeeko ne tumugalabanja ng'akukyawa takubuulidde. Bannange twegendereze. Yesu yagambye kimu nti teri oyo ayingira mu nju y'oyo w'amaanyi n'anyaga ebibye nga tasoose kumusiba, tasoose kumala mampa ati akeegoloza omukadde ng'anaawanvuwa. Kino kitegeeza nti Yesu yali yawamba dda ng'embeera yonna agimanyi ng'era akimanyi bumanya Sitaani tasobola kumuwangula. Yesu Kristu ali bumu ne Paatuli ate ne Mwoyo Mutuukirivu. Kyekyo ky'agambye bwe baba bali bumu ng'ate Sitaani bagamba nti akola kuba Sitaani kakati ate olwo aba asobola atya okuwangula kuba Katonda yali awangudde. N'agamba teri asobola kuwangula nga yeesazeesazeemu. Kitegeeza Sitaani bw'aba yeesazeemu bw'atyo baamusinze dda ensumika. Olwaleero twesabire tuleme kubeera nga twesazeesazeemu. Obumu mwe muli amaanyi. Amaanyi gaffe gatubeeremu Mukama tujja kusobola okuwangula. Kristo ono eyatuwangulira olumbe ye ali bumu ne Paatuli era ne Mwoyo Mutuukirivu. Katonda omwoyo gwe tukkiriza mba persona abasatu yatuyigiriza okubeera obumu era ne maka gaffe gye tuva ne ku mirimu yonna yonna obumu bwe bubula tetusobola kuwangula. N'Omungereza agamba united we stand, divided we fall. Ati bwe tubanga tugenda kubeera nga tulwana okubeera obumu tujja kusobola okuwangula. Yesu Kristo atusabira era alwana okulaba nga obulamu obwo bwe yaleeta gye tuli butujjulira ddala nga batugamba mu Yohana omutwe gw'ekkumi olunyolo kkumi tinze nzize abantu bafune obulamu ate babufune ddala mu bujjuvu. Oluganda buli lunaku olukya olwana okufuna obulamu obwo mu bujjuvu. Abantu twesazeesazeemu. Abantu tulina obusongasonga bwe tuteeka mu maaso obutalina kye butugasa ne tufundikira nga n'enkola y'emirimu efudde. Kereziya nga tazimbibwa lw'abantu abanoonya ebyabwe. Oluganda fuba nnyo oleme kubeera nga bafalisaayo n'abawandiisi. Yesu nga tumulira mu ddiba nga musege. Tubeere bumu naye kubanga Omuganda agamba ebu nga teba ya kisibo. Tutambulire wamu naye. Ye buli lunaku olukya atwongera amaanyi okulaba nga mu ye tugundiira. Tubeere kakonge ka kukubo nga twekonako yaagwa. Tubeere katebule nga kiwawo kya nfudu. Ky'ovudde olaba nti ekitambiro ekyo kye yakola ekitambiro eky'amaanyi ekitali nga biri ebyasooka kye tuzze twebulirako mu bbaluwa b'Ebbulayi. Tukyanyweredde mu kitambiro ekyo mwe tufuna amaanyi buli we kiddibwamu ega mukikole ng'olw'okunzijukira. Tunywe omusaayi gwe tulye omubiri gwe tuddemu amaanyi. Olw'ennema entukuze eva mu masakalamentu ffe tusobole okunywera mu nsi eno etabanguse nga ffe tuli b'amaanyi. Tuzimba obwakabaka bwe nga tuli bumu. Esakalamentu lya Eukalisitiya n'amasakalamentu amala ge gatusibamu obumu obwo ne tunywerera ddala ddala obutasagaasagana nga kibiriiti kitoolemu. Kale n'abooluganda baagalwa ekitambiro ekyo bakyogeddeko tekiri nga kiri ekyasooka. Yesu ekitukuvu ye takola nga bali abaasooka basosodooti abaayingiranga buli mwaka okutambira n'omusaayi ogutali gwa wabula ogw'ente, embuzi n'endiga. Guno ogugwe gwe gwasaanyawo ekibi ky'ensi kubanga yennyini Katonda ate era gwe gututukuza. Kale n'abooluganda baagalwa mbasabira tunywerere mu kukkiriza okwo Kristo kwatusibamu mu kwagalana nga tuli wamu ng'ekitole tusobole okuzimba obwakabaka bw'Omukama nga ffenna ffenna tutambulira wamu mu kwagalana tusobole okuyimbira Omukama oluyimba oluggya batugambye kuba akoze ebyewuunyisa. Ebyewuunyisa ebyakyabikola nkusabira Omukama akolemu ebyewuunyisa. Ooluganda onywere obeere omu ku abo abazimba obwakabaka bwe abatambulira mu kwagalana abatambulira mu kussa ekimu nga tunaasobola okubeera nga tetwesazeemu. Tulina kubeera nga tuzimbidde ku kwagalana era nga tuzimbidde ku kukkiriza. Kale n'abooluganda baagalwa Kristo nga bw'atukolamu eby'amaanyi nga bw'atunyweza mu kkubo ly'ettuufu era ffenna lye twakwata okuva lwe twamusenga mu batisimu bannange twesabira okubeera obumu. Sitaani bw'atusanga nga twesazeesazeemu kwegamba atutta kabiri kaamanda agava mu kyokero ate ne gadda mu ssigiri. Mbasabira tubeere bumu Mwoyo Mutuukirivu nga bw'atulambika kuba ge mafuta agatutambuza. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuweereza buli kantu Paatuli ne Mwana ne Mutuukirivu gubakeko okusigala nammwe emirembe gyonna. Nze Father Godfrey Kato Ssemwogere okuva e Kamwokya Parish. Bagezi olunaku olungi, mweraba.